Lunaku lwa Sande, naku za mwezi ziri musanvu mwezi gwa kuna mwaka 2024 mukulike mwina mwina bagenze ko masinza genja ulo mwe bali kubanga musinza mukama Katonda mwe bali kubanga mtu agadde nyo we muti era mwe bali kubanga mwikomide ku NCK TV munange wanowoka uwafunira amaulira genja ulo era nga bagamba nti munange kyoyagalize mbazi zicho byagasudde olunaku luno tubadde tulindiridde kubanga buli omu yali yalumakinga ku kalenda kubanga balulangiridde ebbanga dene nga buli omu alindiridde olunaku olwaleero era nga bwe nkugambye nti enkumi n'enkumi z'abantu zetabye mu misinde egy'okujaguza amazaalibwa ga Ssaabasajja Kabaka wa Buganda Ronald Muwenda Mutebi naku nno abantu wadde balulindiridde nnyo era nga balwetegekedde omulamwa gwa leero gwa kulwanyisa akawuka akaleeta mukenenya era ng'omusimbi ogunaava mu misinde zino omusimbi ogunaava mu misinde zino gwe mulamwa gwagwo sente ezo za kubanga zirwanyisa akawuka akaleeta mukenenya nga bwe nkugambye nti enkumi n'enkumi z'abantu zeetabye nnyo kuva mu nsonda ez'enjawulo abamu nno abamu ebitundu ebirala bonna baddukidde mu bitundu byebwabwe kubanga abantu bonna bonna babadde tebasobola kubanga bonna beeyi wawali nti batandikire mu lubiri emengo nedda abantu abamu buli omu batandikidde mu butabuni bwabwe ne badduka gye basobodde naye nga basobodde okujja nti basobola okujja mu lubiri ne baba nga bapaaca esinga emijoozi era okusinziira ku Katikkiro wa Buganda Charles Peter Mayiga yategezezza nti musanyufu nnyo nti kubanga abantu bajumbidde nnyo kubanga bagula emijoozi gino. Yagambye nti abadde ayaniriza abantu okuva mu nsonda. Ni fact yagambye nti buli political party yajumbidde era nategeza nti kyamwewunyisizza nti waliwo ne group gy'abadde tamanyi eya PLU Patriotic League of Uganda nti yabadde tagimanyiiko yagenze okulaba nabo nga bamusalako awo mu lubiri emengo era kyategezezza nti bwe yabadde ayogeraganyamu nabo nti ye bamugambye nti bo si political party mbo bamugambye nti bo just group eyagala eri patriotic eyagala ensi yaabwe era eyagala okulaba ensi yaabwe nga etuuka ku birungi nti agambe nkyamusanyusize abantu bangi in fact yabadde amensioninga groups nyingi awo nno nga kw'otadde ne kampuni ezaavuddeyo okubanga zijumbira omulamwa guno ogwa kubanga bagula emijoozi emijoozi gino gituyambeko nti essente zinavaamu zisobola okubanga zirwanyisa akawuka akaleeta mukenenya mu lubiri enemengo abantu bangi nnyo nkugambye abajumbidde era abazze ne bagula so ng'ovudde ku companies ng'ovudde ku political parties waliwo n'abantu ng'abasinoomu ebagenze bugenzi ku lwabwe omuntu n'agula n'agamba nguze emijoozi bweziti emijoozi ezivaamu ssente bweziti zisobola okubanga ziyambako okubanga ate abantu beetaba mu misinde zino eza Kabaka birthday run si gwe mulundi ogusoose emisinde zino weziti zizze zibaawo era nga namungi w'omuntu yeetabamu nalabyeko political parties ba members abamu aba parliament in fact Katikkiro Peter Mayiga yabagambye nti wano we tuba tujaguza nga tuli mu misinde zino ezijaguza amazaalibwa g'omutanda nti ffe mu lubiri emengo tewaliyo party nti mwina ogyetabamu nga mwetaba mu kintu ekikuŋŋaanya mwenna mwenna nga tebalimu kwawulana temulimu kwa okugamba nti ono nedda era nalabyeko omukulu omu MP yawaddeyo aziti honorable Serukenya yawaddeyo ambulances zino ziyambeko okubanga zigoberera
abantu banabali mukuduka zibatambulireko nti singa wanabawo alemeddwa solo kubanga zimuteekamu zimuyambe, singa wanabawo akoseddwa afunye obuzibu bamuteekemu basolo kubanga bamuddusa oba muddwaliro. So olaba nti ebintu ebibakoze birungi nnyo okugezaako kubanga kiyamba. Mpozi ekyenjawulo kye ndabyeko mu misinde zino nga olaba kamera zino zote zirimba. Naye ate tetwandibadde nga twetaaga okuba nga tutuukayo eyo n'era tubadde tulina okuba nga tubaleetera oba tubanyumizaako mutegeere ebigenze maaso. Nalabye Oweekitiibwa Masaya Mpuuga, ono ye Commission of Parliament, former Deputy President NUP Buganda Region, nga babadde wamu ne mukulu Joel Senyonyi, current leader of opposition in parliament, naye nga tebeetunuula maaso. Nga tebeetunuulira mu maaso, naye nga babadde obutebe nga buli kumpi na kumpi. Ng'ono ali wano n'oli wano, naye nga tewali mboozi. Ng'oli afeesinze eno n'afeesinze eno ne ngamba bannange, ebintu by'obufuzi bino nga si byangu, bino nga bizibu. Abantu abanyumyanga ne baseka, abantu abaali wamu nga bassa kimu katika bwanango. Era ntunulidde ate nga kamera nazo tezaagala zibavaako, ne bagezaako okwebuzaabuza ono watunule eno ono watunule eno, naye ng'owe kamera alemeddeko anti omanyi abantu be kamera bo baagala kujjayo ekifaananyi n'engamba kikyo kye tuliko wano eno. Tuzze ku Kabaka birthday run, tuzze kujaguza tuzze mu misinde ez'okujaguza amazaalibwa g'omutanda Ssaabasajja Ronald Muwenda Mutebi, nti naye kati abantu bazze mu kubanga ate betunulako nga kabwanango, n'ebyo era tosobola kubanga obijjamu kubanga ebigenda mu maaso obitegeera naddala mu kibiina kya NUP. Endowooza nze ndowooza ensobi gye yabadde obutebe kubuliraanya, ndowooza weewaddewo ensobi, naye kyonna kye kiri tugenderaawo nti emisinde gyo namungi w'omuntu enkumi n'enkumi z'abantu zijumbidde emisinde gino. Era nga we nkugambye nti mu bitundu eby'eggwanga eby'enjawulo abatasobodde okubanga bonna batuuka mu lubiri e Mengo nti bandikiraawo nabo badduke, basazeewo ne baba nga bagula emijoozi, naye emisinde gino ne bagiddukira mu madisitulikiti g'ewaabwe ne beekuŋŋaanya nga balina omuntu abakulembeddemu. Ne bakola ki? Ne bagamba tujja kudduka from this distance to this. Baddukiraawo ne basobola okubanga nabo batuukiriza olunaku, era basobola okubanga nabo bajaguza amazaalibwa g'omutanda. Mujjukire nti emisinde gino gibaawo before ng'amazaalibwa g'omutanda teganatuuka, ziba just zituprepearing okubanga tutuuka ku lunaku olwo olw'amazaalibwa g'omutanda. So tusookera ku misinde gino buli mwaka tusooka mu kudduka, era sente zivaamu zibaako kyezigenda okubanga ziyamba oba zikola ki zitandikirwako okubanga sinziira ku mulamwa gwe bataddewo. Ensimbi ezivaamu zibaako kyezigenda okubanga kikola naddala mu kubanga either, naye ng'obudde obusinga bibeera kulwanyisa kawuka ka mukenenya obudde obusinga. So emirundi gye tuzze nga twetaba mu misinde zino era biba byebyo kulwanyisa kawuka ka mukenenya, kulwanyisa fistula, kukola bwebiti, kutumbula mutindo gwebyobulamu, bintu webityo ebibaawo. Naye Mukama mulungi nti onaku nno tubadde tululindiridde ebbanga era tumaliza nako olwaleero nga tulutuuseeko, abatasobodde kubanga balutuukako neera nabo munange babadde n'enteekateeka naye Mukama bw'atyo teyayagadde, naye ng'abasobodde bajumbiddwa mu bungi nnyo.
nyonyini dala. Yes, nkugamba chumuti mkwano gwange tuchali wa miranga tuchatambula wa muhirango mkoto guligu mkoka NCK TV. Gwalye mnange atanava kusubscribinga kekasera obingo subscribinga ringinga that notification bell sharinga likinga sako nokumanga olika komentio. Ebisigadde buterevu wetulinyo ama ule tuchatambula wa mu era tuja kubanga tuga kuwa bana chivina cha NUP bakuzo mulimo gwa manyi era tebako kubanga bagula Tebakumye kubanga bagula mijozi joka. Bajumbide ekintu kino ekyemisinde era beetabyemu nnyo banji ba MPs ab'enjawulo bo ekirungi kyabwe kiriwo nti abasinga obungi bava waneno mu central so kibanguyidde nnyo kubanga beetaba wali eri ebulanga emengo okubanga beetaba mu misinde gino naye abamu abali up country ebo bakoze ogwabwe ne babanga bonna batandikira gye bali ne bakunga abantu baabwe ababali okumpi ne baddukamu ne babanga bacelebrating olunako. Yes, mutukize tubenga tubeerekereza ninga kinsolo bagamba nti tujja kubanga tukoma mu masawo na mawulire mangi nnyonyini ddala kubanga gakyali mangi era tujja kubanga tuleta tujja kubanga tugabawa musigale naffe temuvaawo.